Baby. How are you? Yes. So tuli. Una kutampeluja. And then they fine. And you better want the whole thing and close a couple of hours. Madam, me since the baby. To sana chickies, I know. Robert, you're coming single. Come on. With the new one, and close a kunga bono kuma di. I don't remember against the secretary and engage you against him. But you're the sham. Come on, baby. It's not jam changing. Go over in Beras. Come on, baby. The room to tie in the fight. Anyway, but the engaging close a co. Nagambe to get go out. You know, to get go out to finish ice cream, pizza. You know, to get go a really fun. Baby, now you didn't change your love. Tawali love yamo now. I think we much kumicenda anyway. Love? Yes. Robert yobalaka kyombala kochi. Sina chenina. Nandigambye ombalako sente n'essiri n'obalaje. Tewali, just love my baby mbadde sikuisa mu ngeri etasaanirage mazima ate mbadde n'ebimpuwa bingi naye right now nze ndi wuwo. Kumanya baby ndi wuwo. Nyaga ne Robin ale ku love yaffe gye tulina. Nga sikyalina buzibu bwonna. You get? Nyamla Robert. Weewuunyisa. Oba okubiddwa ki? Leero onywedde ki? Come on, baby, bireke naawe. Kino kati njogera ku nze naawe future yaffe ebeere ntangaavu. No? Kati mbadde planning ekirala. Nageza otunywa nga kiraba mu kifaananyi kyaffe nga tuli babiri. Osobola okikkiriza ekyo. Ndaba Robert. Ebisoko obiveeko kakkana odde mu mbeera zo kuba kati si yego. Bibi kiki? Nja kugamba tunofuna ekifaananyi kye tunateeka muno ababiri. Njagala Robin akakase nti nze naawe twagalana. Yes, baby. Tuba kube love bagitegeere, you know? Tegeera. Robert. Yes. Nze nkomyewo nkooye. Ate naawe mwennyini toli mu mbeera kankuleka. Sokooterera omala okudda mu mbeera. Nkulayo, okay. Anyway, genda osooka onaabeko. Kuba nina gye nkutwalako. Naye era naawe kakkana. Odde mu kifaananyi kyo. Baby, nze ndi nnomo. Yes. Joanie? Wandi auntie? Sokoje. Wanji auntie. Tuli musame kakati. Roza ziweze 5. Ziweze 5 wakoze eki? Ebisinga mbimaze. Nisinalaba na chai. Sawa 5. Chai aluwa. Atandise okusaala natera okujja. Okuva ku macha. Engoyo zimaze. Iye. Ate nyumba. Ngenda nayo jirongoza. Kuzine sawa 5. Kati yangu okola emirimu gyo. Iye. Engoyo zoze ziggwe. Nazimaze. Wazimaze fine. Zona eziri mu kisenge. Ozizinga bulungi nnyo zonna. Iye. Eza kanso ziwanike wezibeera nezangu ziteke wezibeera. Nyabo. Kati njagala chai. After chai onsikire noza ku binyeebwa. Anti ebinyeebwa byaweddewo. Anti agi yabiridde n'abimalawo. Ekiki? Niyo omuntu nga yajjirwa abantu abo. Kilo 3. Osobola okungamba nti yaziridde mu nnaku lumu 2-3. Anti ye buli bw'abalaba firimu aba alina okuba ng'ameketa ku binyeebwa. Bannange. Kati olavirera ku byokulya. Emmere alidde, chai anywedde, buli kimu alidde, n'ebinyeebwa nabyo abiridde. Ewaka tusigaze kye tuyinza okulyako. Nsiikira kale ku magi go gembandya. Era n'amagi nago gaaweddewo anti agi yagalidde. Nisaagala kunsumbuwa Joani. Agi yakola mufumirwa gw'okolayo. Yenze. Kati yafunye atyo obuyinza obubisiika nga gwe toliyo. Nzaga musiikira. Notasooka kuneebuuzaako. Gwe n'okola bukozi by'oyagala. Ebintu byonna bina mubiridde mu ddakiika ebubiwedde. Omulowooza ssente tulonda nnonde. Bano ekkanso ssente talonda nnonde.
mugezeeko kuteeka mu bwongo bwammwe nti ekintu ekibeere waka bakikekkereza muli ekifiiriza mulinga bano ab'oku kkubo kiki kyo nange mba nzaagala nenzeefiiriza ne bwe bintu ne mwonoona byonone lunaku lumu 2-3 buli kimu kiweddewo ebinyeebwa tewali magi tewali kati olwo omuntu akola atya kwegamba waka nti oli kyakulya wadde n'ekimu omuntu kyayinza kulyako naye omugaati gwo gukyaliwo kuba gwa anti agitatera gulya nze tonyumiza bigaati byammwe nange sibyagala muntama temulina bwongo nti omuntu okekkereza ekintu geno nteereko kyayi ye ng'ogende ku dduka wakiro ndeetereyo amagi nga 2 ye anti mukyala musoka abadde akimye ekyo bikwatako obuuza okole ki nedda anti azze nze nanvumaavuma nga wenkomba bokisi mbu mama wange amubanja nze nzimusasule kati nga mmanyaze kundoopa kati oba mukozi bwoli bwabeera nnyoko gw'olina okusasula amabanja ga nnyoko ati nange kyembadde gamba nti nze sente zange tebazisalako nga bazimuwa kuba nze amabanja gaabwe tegankwatako ebyo tebibireke tetujja zimuwa sente zo owulidde gwe kola mirimu gyo oli mukozi tolingiriza buli mugenya gye wano kikyanagamba olinga alina emisango gye wazza sente zo sijja zimuwa ngeno etere kyayi kale anti abula tolwawo nkubulire ddiya byonna bye wankoze n'onkuba embooko n'onsiba emiguwa n'ondyako emmere byonna nakusonyiye wasonyiye Nanduutu nakusonyiye Nanduutu ntogenda kunkuba wadde sisobola kukuba nkusonyiye mwe abasajja mulinga abaana bato wookola ekintu mba nnyina okukusonyiwa Nanduutu oteekwa okuba olina kyobala Nanduutu toyinza kunviirako awo olaba bayibuli egamba akukola obubi gw'omukola bulungi Nanduutu waakiri nkuba manye nti no kiwedde naye nkuba nkitegeere nkwano nedda situkootuule tewali buzibu nze siina buzibu yadde n'akamu nkwagala wulira n'enjogera gy'oyogeramu ebulinkika nti olina kyobala Nanduutu kinkole Nanduutu kyoyagala okunkola kiteke totya sirina n'ekimu lwaki tonneesiga wansonyiye gwe bba wange Nanduutu olina pulaani mbulira kyoyagala okunkola Nanduutu oyagala kunkola ki ddiya tewali buganyi kiŋŋamba naye ng'olina pulaani gy'oyagala okunkola olaba amadde nkwantaba mukwasi kasimu nenkatwala nga wakawamba nenzanya gemu yakasoota nondigita kibooko naye wano nakuba embooko ate nenkusiba ne anti kati ebyo byonna tubimalirize tubimale biggwe Nanduutu olina kyobala Nanduutu nkuba nedda saagala kukuba Nanduutu obala kunzita sisobola siri mutemu sittangako oyagala kumpa butwa nedda Nanduutu olina kyobala nze nakusonyiye busonyi just naye ng'olina kyobala olina kyobala tokaaba naawe nkwagala mbadde era nnoonya ggwe ate kiki waliwo obuzibu Robert wayogeddeko naye Robert era twogera bulijjo nga bwe tubeera wano nedda Robert kati yakyuse si oli owa bulijjo akoze eki Robert nze mulabira ddala alinga omulalu kati takyategeera bulungi kiki alabika nno aliko ekikyamu abadde ki mulamu Robert omanyi ebintu byonna byonna byakola bipya ku nze tabikolangako akoze eki
oba nkunyonnyole ntya Robert alina omukwano gwandaze olwaleero. Ayimuse nampahaga nanyaniriza bulungi nga musanyufu nangamba tulirako wano lesho. Nze mwewuunyiza bwewuunya simutegererako ddala. Love Jumper nze badde njiraba mu firimu. Naye nedda mulaba. Era bulijjo Robert byakoze era bulijjo nawe byoyagala. Bulijjo mbinoonya naye akyuse mangu. Alabika aliko ekikyamu. Ebyo Katonda byakola. Omuntu asobola okukyuka at any time. Naye Robert kiki ekyamukyusiza amangu? Manyi bwano engeri gy'otabaddeewo. Twogeddemu era ng'abooluganda. Nansuubiza okukyuka. Naye mulamu bujjo Robert ng'oyogera naye nga takyuka. Naye leero muwebunyiza. Tomanya Katonda byakola ayinza okuba yakyuse nga bwe tulijjo bwe tutusabira. Ekituufu era mbadde nsaba n'ensiiba. Naye wabanga Katonda amukyusiza mangu badde sisuubira. Mulamu webale kwogerako ne Robert. Kituufu nange ebyo byenjagala nga waliwo emirembe ewaka. Kwetulaba nti kati waliwo obulamu. Ekituufu mulamu ombeereddewo. Nze nagamba wannyingira mu musayi bwe nkulaba okutwalira ddala nga sisita wange. Bannange ekituufu onjiriddewo omubiri. Ekituufu ombeereddewo. Kyo kituufu. Naye ajja kutereera era nange yesaala yange atereere. Kirungi. Anyway mbadde nina wendaga. Kantuukewo ndabe nawe ddayo ku byobadde okola. Naye ye Robert takyali kizibu. Bannange oyo tumwesobolera. Ekituufu Mukama mulungi. Waba akyusizza Robert. Kati mukwano nkusaba onsonyiwe byonna byonna bye mbadde tweyisaamu byenkuyisaamu byonna. Bambi nsonyiwa. Yaye Nandu tolina kyobala. Nedda mukwano. Nandu tolina kyobala. Njagala tuzzeewo laavu yaffe. Nandu njagala laavu yaffe ddewo. Nandu nze nakusonyiye. Nandu tofukamidde. Iye nfukamidde. Nandu tunga nakunyizizza nnyo. Bibaawo ebyo tubyerabire. Bwe nakubye kali n'obiviirako ne tukirekawo bwe tutyo. Tukireka ebyo kati tubibale nti biyise tubyerabire. Nandu ogenda kunkuba. Ogenda kunkuba. Leero olabika ogenda nakuneebakako togenda kuntuulako. Nedda mukwano. Mbuulira kale ndeete ki? Ogenda kulya ki? Mwogenda okuteeka obutwa? Bannange sisobola kuwa butwa. Nkwagala oli bba wange. Nandu tumbulina amazima ky'oyagala okunkola nkitegeere ekimbuli. Sirina yadde nakusonye biri nabivuddeko. Naye ng'olina ky'obala. Wenna otya n'okukwatako. Anti ntya munnange oyinza ogenda kunkola ekintu. Okusinziira ekintu kye nakoze ewuwo omusango gwa naggomola ne baami mbadde nkusaba ntonteeka kalabba. Mbone mpa ekibonereza ekisaanidde. N'ekirala Abaganda baalugera nti akuba owuwe akuba abumba. Kati nze sigenda kukoonako yadde oluyi. Naye nga nakutulugunyiza Nandu nenkumanya mmere. Nandu tubanna naye obala kaki? Paka haga Nkuwe aga ng'olina ky'obala. sirina kyembala. Aga nno olina ky'obala kale kwata. Nandu tontuga ojja kuntuga ndeka.